Banachi nkumu kulabirira ebizimbe wamuno kulakulanya ettaka. Freeways Property Consultants. Bapunta ettaka sako n'okugoba ku biwandiiko byalyo. Batunda n'okugula ettaka n'amayumba okuli ebiwandiiko ebituufu. Poloti zaabwe zitandikira ku bukadde butaano naawe agula mu kibanja mpola bakwaniriza. Freeways Property Consultants. Basangibwa Lungujja okuliraana Salt Media, Kamanya Road mu Lubaga Division. Bafune ku simu 0759 3999 oba 0775 920 9877 oba bafune ku WhatsApp 0752 72 1763. Freeways Property Consultants, the source of choices.